gwolaba ku ssimu yo ye paapa nga kuba jambo kyokka oli omuddugavu yamanyiddwa nga Prophet Matayo ono yalagula n'agamba waliwo omuntu agenda okufa nga yazaalibwa mu mwaka gwa 1936 agenda okufa omwaka guno. Omusajja ono yagamba nti omuntu ono agenda okufa agenda kuba muntu munene nnyo era bw'alifa n'ebide bijja kuvuga n'ebide bijja kkoona. Yagamba sigenda mwogera linnya wabula mu mulindo omwaka guno gwennyini mu kaseera mpawo kaaga. Era omusajja ono bukyalanga nti mwaka 1936 omuntu yazaalibwa agenda kufa mu 2025 tewayiseewo myezi 3 omusajja wuno paapa afudde. Kati omusajja ono amanyiddwa nga Matayo ye wenjogerera abasajja baamukwata dda. Jjukira nti ono yalagula dda ku General Museveni n'alagula n'agamba nti General Museveni naye tajja kwogera nnyo bimukwatako naye nti akadde ke tekali wala nnyo. Kati ebigambo bino byatiisa abakungu era omusajja ono baamuteeka mu nkomyo. Wenjogerera omusajja ono awezezza ebbanga likwata mwezi musajja watu nga musibe naye ng'ono yagenda okutwalibwa mu kkomera nga amaze tugamba nti waliwo omusajja agenda okufa nga munene nnyo okwetoolola ensi eno era nga yazaalibwa 1936 bw'alifa ebide bijja kkoona era ebide twabirudde dda nga bikoona. Musajja watu paapa yamaze dda okuserengeta ekaganga. Kati bino ng'obitadde ku mabbali waliwo amawulire ag'entiisa agafulumye. General Museveni essaawa yonna yandiwambibwa yandiwambibwa kyokka nga abamuwambye bamunda mwennyini mu State House nga mulimu n'abafamire ye. Wuliriza ebigambo ampuliriza era mu ngeri y'emu. Christopher Damulira omusajja akulira ISO ebigambo si birungi. Fred Lumbuye ali mu ggwanga erya ttake bwe yaleeta bwino ku musajja ono abantu bano baasigala tebatudde era baasigala bamukolera kampeyini okulaba nga Lumbuye bamukwata. Era omusajja ono Damulira ayina ebigambo byayogedde ku Fred Kajubirumbuye twewuunyizza nga ne Meja Nalwaiso yakamala okuta akaka ku Fred Kajubirumbuye. Jjukira nti ono abafuukidde akayinja mu ngatto. Amawulire mangi gaafulumya bonna ne beebuuza amawulire gano ani agawa omusajja ono. Kyokka nga bino byonna bigenda mu maaso waliwo amawulire agamaze okubeera nga gafuluma nga galaga nti Nobert Mao akulira DP mbutaasula utaasibawo yali kumemwa omusajja wattu olumbe lumbala embirizi era we bagambire essaawa ino nti afudde togeza n'owakana mbu omusajja embeera mbi. Kyokka nga aba DP abaagenda mu paliamenti omwenda abaka abalamba kati wenjogerera nga beesazeeko basigadde abaka 6 abasatu abalambirira nga basala dda eddiiro okwegatta ku NUP. Wabula ekyewuunyisa ababiri abasembeyo okwegatta ku NUP abavudde mu disitulikiti ey'ekyotera bano tewali muntu n'omu abadde abamanyi. Ekyewuunyisa mu paliamenti teboogera yadde okukolola bingi ebadde bigenda mu maaso okutulugunya okuwamba bannansi okubatta ebyali akawempe mu kalulu naye abantu bano bombi tebaalabikako. Kyokka nga abaka bangi abaava mu DP okwegatta ku NUP baali nsolima. Abaffe ekyebuuzibwa bano abazze bandibanga batuufu ng'oggyeko Ssemakula ow'Olugave Honorable Ssemakula abalala bano aba batuufu. Mu kalulu akawedde ak'ekisanja kino akaliwo mu mwaka gwa 2021 ekibiina ki Democratic Party kyawangula ebifo by'ababaka ba palamenti 9 kyokka butuukiddwa olwaleero ng'omuwendo gw'ababaka bano gukendedde nga kati mu kiseera kino DP esigaza ababaka 6 olw'abasatu okusala eddiiro ne beegatta ku National Unity Platform. Omubaka eyasooka okulangirira okwabulira DP Paulson Lutamaguzi Ssemakula eyalagirawo nti tayinza kutambulira mu bukulembeze bwa ssenkagale w'ekibiina Nobert Mao eyali yakamala okukola endagaano n'ekibiina ki NRM. Ku babaka ba DP abasaze eddiiro kwegattiddwa abalala 2 ava mu disitulikiti y'Ekyotera okuli Lukwago Mpalanyi ne Fortunate Nantongo abeegasse ku NUP nga nabo eddoboozi lye boogeza lyakwekookola bukulembeze bwa Nobert Mao gwe bagamba nti ekibiina mukadde kana akitambuliza mu nkwawa ze. Kino tekitwetaaga kutuyita. We just have to come and rally behind you to take this country forward. Bano si beboka beegasse ku NUP wabula ne bakansala ba DP bonna ab'Ekyotera basaze eddiiro nga kw'otadde n'abavudde Entebbe n'abalala bangi. Bwe yali ayingira mu ndagaano ne NRM ssenkagale wa DP Nobert Mao yategeeza nti okusalawo kuno okukolebwa mu paalamenti ababaka ba DP balina okugenda n'ekyo NRM kye beeyimiriddeko abamu kye baalabanga okubajja ku mulamwa gw'enkyukakyuka neno n'ekibiina ky'abajjajjaabwe kwe kirina okutambulira. Edda twayinanga abantu abazira emmere tekijja tugaana kulya tujja genda maaso kasita tubayise. Bannakibiina ki DP bagamba ebigenda mu maaso baabirabirawo nga byakukinyika mu ddubi wabula nti ekyo kikyali kituuza singa Nobert Mao ne banne tebeekuba mu kifuba. Ensonga z'okuva mu mukago guno zaali ku mwanjo nnyo mu nsisinkana abakulembeze b'ekibiina kino gye baalimu Essoloti. Waliwo endagaano y'enkolagana naye tewali nkolagana. N'olwekyo tutandise okulowooza ku bintu bingi mu nkiiko zaffe eza DP
nga mwebyo mwe mulina ekyokugivaamu. Wakati ng'ekibiina kino kiyita mu muyaga ogutagambika olwo abakulembeze okukyabulira baagala okutwala obukulembeze bwakyo okuli n'omubaka wa Bukoto Central Richard Sebamala babadde tebannaterebuka era Sebamala agamba tebalina n'omu kubasala eddiiro gwe bayinza kunyiigira kubanga ekibiina ki DP kyava dda ku mulamwa. Omubaka okuva mu Democratic Party n'adda mu NUP kiyinza otuluma naye era abasigadde ku sayidi erwanirira abo abanyigirizibwa. Kyasanyu era baganda bange mbasanyukira kuba nti no bagenze mu NUP era sibalinaako buzibu. Ekibiina kya Democratic Party we kiri embeera gye kirimu okukibeeramu olina okuba ng'olina omutima mugumu nnyo bw'oba oyagala ekifo kyo. Naye ffenna tetugenda kudduka bizibu. Sebamala agamba DP eri mu kusomoozebwa okutagambika kale nga yeetaaga abantu abalina omutima gwayo munda mu bo okuyimirirawo bagijja emikono gya Mao ne banne. Tuluuzinze omusajja ow'obuvunaanyizibwa omukakkamu nze mukulu mpalanyi twali ffenna mu ssomero nga ndi HP we mukyala Nantongo olutalo lwe yayitamu okuyingira palamenti ndumanyi tulina okusooka okutereeza Democratic Party abantu bajje tutambulire wamu. Era ndabyeyo omuntu agamba nti ebyo bibaawo abantu badduka ne bagenda mu bibiina ebirala for survival. Lwaki tebadduka nga bajja wuwo for survival? Lwaki badduka bagenda eri? Bannakibiina kino abakkiriza mu kulembeze bwa Mao basekeredde bannabo abasala eddiiro nti olunaku lugenda kukyabaddeeka. Bammemba baffe abasinga beewogomako kyenjo kugamba kubanga bw'obasanga bakugamba nti omutima gwaffe gwa DP naye olwo agenda nakugamba naye njagala kuwangula. That means banamu makadi ya munupu kubanga obasanga mu kifo kimu nga waliko nga munana ajja komawo eka. Byo DP na mulamwa gwayo Truth and Justice tewolera gwanga ekolera ku mazima na bwenkanya. Okulonda kw'okukyusa obukulembeze mu kibiina ki DP kwakubeerawo ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogujja ogwokutaano nga kwakuyindira mu kibuga Mbale era abasinga balina essuubi. Kaakati nno ebya DP bwe bitaggwa malojjo kaakati nno mu mbeera y'emu tukyayongera okubeera nga tusaasaanya enjiri n'okumatiza abantu abamu nti oba oliawo bye balaba si bye ebituufu bye balaba tulina kubannyonnyola nnyo ate ng'ekyewunyisa kikwasa ennaku abasinga mu ffe bakulu bayivu baliko ne mawanga aga Bulaaya nga basoma n'okutusinga kati omusajja ono gw'olaba yamanyiddwa nga Eddie Mezaya kyokka mu mbeera eno yavuddeyo n'alumba Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu kyokka nga n'enkofiira gy'ayambadde ate ya NUP ono yayogedde ebigambo bingi nnyo wabula olunaku olwaleero basajja bamwanukudde era bamuwadde levo era bamutereezezza ne bamutuusa wava. Jjukira nti omusajja ono ajja abuukira buli kimu n'alowooza nti w'amaanyi nnyo n'alowooza nti w'amagezi nnyo n'alowooza nti muyivu nnyo naye ng'omusajja ono bw'omutuukiridde amazima gennyini tasukka 45 tetumanyi musajja ki ekimunywa kiki ekyamusiiwuula sigamba nti akola dduyiro naye ensi yemanyi lwaki emunywa okutuukawo. Kakati ono yogerera Pulezidenti ku byaliwo ku Alien Skin lwe baamukubira e Busoga kyokka nga n'abakuba Alien Skin e Busoga tekwaliko muntu n'omu wa Bobi Wine yadde owa Nuupu yadde People Power n'agamba nti nze namukuba. Abantu bano baamukuba olw'ensonga zaabwe ez'enjawulo kubanga n'ono omusajja Alien Skin wafujjo nnyo alina okugololwa ettumba. Kakati abantu baamugolodde wabula bano abasajja nga bwe bamanyi nti baagala nnyo okubeera nga babuukira bye bamanyi ne bye batamanyi. Kakati nno ono yabuukidde ey'amagye n'abuukira etokota nga yeerabidde ebyambalo. Kakati nno omuliro ogezangako okugutankuula naye ogutankuulanga mpola. Kakati omusajja ono butereevu nnyo bye yabadde anoonya yabifunye bulungi nnyo kubanga toyinza kufuutuka eno jjangu obambirabbambize buli muntu gw'osanze ng'olowooza nti gwe byotegeera byategeera. Kyannaku nnyo nti omuntu ono tabeera na mu ggwanga Uganda abeera Sweden yagenda dda ku kyeyo omusajja tuyawaŋŋanguka nga Uganda emulemye mufuukidde akayinja mu ngatto wabula no temwerabira. Ono bwe yakoma okuka Uganda yasinkana Balamu n'amutwala wa Genosale ne bamuwaayo ku busente. Kakati obusente obwo bwamukompromisingibwa. Kakati bwe yakompromisingibwa n'atandika okubeera ng'ayogera kasasiro omwerere era nga bw'omulabe nti omusajja ono ayambala n'enkofiira ey'enkyukakyuka naye ekikowunyisa ebimuvaamu byonna bikyumuuka bukyumuusi. Kakati nno n'abasajja tebamuweezezza bamuwadde ebyebutereevu nnyo ne bamutwala ku ssomero oba asome. President wa Uganda passport yange ye Uganda nja kugyusa. Bobi Wine tolifuga ku ggwanga Uganda nga president walyo. Bobi Wine ne bumala bucha ku makya ne bakulangirira nti yegwe president wa Uganda. Passport yange nja kugyusa ya Uganda. Avunaana Bobi Wine okubwa kwa Alien Skin era nga bangi abalinga bakimutaddeko ebijja mbitunde kubanga siyinza kukkiriza kuteeka bulamu bwange mu ggwanga nga Bobi Wine akulembera ba hooligans
ye president w'eggwanga nti omuntu yenna ayogera ku linnya lya Bobi Wine alina okuwa nti omuntu yenna ayogera ku kigambo principle mu bibuuzo ebingi abuuza Bobi Wine nti gwe ng'ovuganyiza Museveni naye nga bw'omuvuganyiza n'omuvuma yali akukubyeko oba ku bonna b'owagira naye oba b'ovuganya nabo Museveni waliwo gwe baali bakubyeko. Bobi Wine oyogedde ku President Museveni emirundi emeka ng'omuvuma ng'omujerega ng'omufuula kasasiro ye nga takukwatanga kukuba era nga gwe tebakukubangako kulwokuba ovuma President Museveni era egolowooza eggwanga Uganda lyonna lirina kubeera nga likkirizira mu ggwe kakati bwe tubeera nga President Museveni atufugidde emyaka 40 nga kkiriza oppositions omuli gwe Bobi Wine ne mumuvuma wayiswa mufumbiro asiba ku TV ng'avuma President Museveni ne General Muhoozi n'abalala ba Muhammad Nsereko bo nga tebamukwatangako kumukuba. Ndowooza Eddie Mezaya olina obulwadde bwa amnesia obw'okwerabira. Eddie Mezaya Bobi Wine yakubwa mu 2018 Arua kumpi attibwe ng'ekimukubya kuvuganya Museveni ng'ovudde ku ekyo Damulira yattibwa Rita Nabukenya yattibwa Yasini Kauma driver wa Bobi Wine yattibwa Arua ng'ovudde ku abo Kibalama John Bosco nakati tetumanyi mayitirege ng'olesa abo bokka Machete ali mu kkomera Akirewo Kivumbi tateebwanga Gaddafi General Gaddafi ali mu kkomera ng'ovudde ku abo Bobi Yanga ali mu kkomera babasibira kulya kawunga oba ng'olesa abo Kakwenza yadduka aliwa ali Germany yadduka embooko zimuyise ku mugongo kakati onenya Bobi Wine olw'okubwa kwa Alien kwatamanyi nako era gwe ogamba nti okukuba kwa Alien kwavudde kukwogera ku Bobi Wine. Bobi Wine yakozesezza magye ki agabadde iganga okuba Alien Eddie Mezaya bw'obanga toli bwerabize nga tolina bulwadde obwo oyagala tugamba nti ye Bobi Wine eyafiirwa n'ababe abamuli ku Lusegere nti saawa eno Alien okumwogerako amusiiga bata tewali akkiriza violence tewali ayimirira ku violence nti kyekisinga okukola naye bameka abakubiddwa embooko ku lwa Kyagulanyi bameka abakubiddwa kibooko ku lwa Kyagulanyi ozemu n'obuuza ekibuuzo ekyekijege ennyo era nga buli omu alina akatuli ku bwongo nga ggwe akibuuza. Yekambuuze Bobi Wine gwanga ki mu nsi yonna nga opposition leader avuganya afuna omusaala okuva mu gavumenti ya Uganda. Kino ekiboozibozi si gwasoose okitambuza naye nasomesa wano ne mbagamba multi-party financing yasalibwawo mu mwaka gwa 2006 after okuzzaawo multi-party dispensation mu mwaka gwa 2005 mu referendum oba omujjukira bulungi yaliko akanyonyi ne baasi. Lwaki yaleetebwa? Research egamba nti yaleetebwa olw'okuba baali baagala kukaabinga pate zino okufuna okuvujjirirwa ensimbi mu bantu ab'emitima ebimbi abasobola okwonoona ensi. Secondly, sente eziweebwa NUP teziweebwa NUP nga ziva mu nsawo ya Museveni tukozese ku bwongo. Nze mpa omusolo nsasula pay as you earn from a single income nsasula pay as you earn nsasula local service tax sente bwe zivaayo nze nkozesa agent banking bwe mba nkola withdraw bateekako 0.5% withdraw charges nkozesa mobile money bantema from a single source of income. Kati gw'omusiru olw'okuba badidde sente ne bazizzaako mu kibiina so that ebibiina tebifa prematurely oba
tebakozesa dubious ways of getting money to finance their political whatever. Tekitegeeza mbu Museveni abasasula Bobi Wine. Ekino kibozibozi mu kijewo. Eddie Mezaya oli musajja mukulu wali baddenga gwasomesa eggwanga okutegeera ensi. Alien Skin yasiga kyakungula. Alien Skin abadde ajja kuba abantu buli wasanze. Yakuba abantu mu nkuka mwabiraba. Abadde ajja bonna nga buli gwasanga olw'okuba amwogeddeko ng'amukuba yakuba bannamawulire. That violence temwagikondemingako. Now he's reaping what he saw. Muvayo mwasame you're opening your mandibles, your proboscis. Lwaki temukozesa ku bwongo at times. Bobi Wine ayinza n'okubanga kati tannamanya oba Alien Skin baamukuba oba nedda. Because he is busy. He is busy with a lot of work that he is doing. Musajja ali ku BBC ku interviews, ali mu America kuvunza kintu ky'abasajja ng'oli awo yasama olw'okuba oyagala likes otaddeko n'akakofiira. Mutwe ekyogo. Why don't you use your brains? Lwaki okozesanga nyindo okulowooza other than using your brains? Wama bankumira takumira mpera munasonyiwa okukayuukamu. Rio 256 The National Political Observer. Kakati nno waliwo ebigambo ate ebyewunyisiza ensi ng'omaze okuwulira amawulire ago oba okuwulira ebigambo ebyo nga basomesa Mezaya Eddie eyali owa NUP ng'oluvannyuma lwe yalya ensimbi nga sinkanye Genosale ebigambo byakyuka. Kakati njagala atowulire bino ebigenda okubeera nga bikwewunyisa n'okweraliikiriza obanga olina omutima munafu wandibeera nga omutima ogwo gwabika. Kati wulira ebigambo. Waliwo amawulire agafulumye. Ampuliriza ebigambo bino nga biraga nti omukulu onameddwa nga General Muhoozi yandigibwa kuba CDF oba obuduumizi bw'amagye oba okuntikko era ng'okumuggyako waliwo ensonga lwaki abasajja bano bapulaaninga ekintu kino n'okukibala basobole okubeera nga bamuggyako. Wabula omusajja agamba nti oluvannyuma lw'okwogera ebigambo bino kyandibanga oba oli awo bakyusaamu mu pulogulaamu zaabwe oba mu nteekateeka zaabwe kubanga amawulire gano gamaze okubeera nga gasomolwa era nga gafuluma. Jjukira nti General Museveni bwe yali akyusa baminisita gye buvuddeko amawulire ago twagasomola. Mwalimu n'omusajja amanyiddwa nga Mathias Mpuuga baali bagenda kumuwa obwa minisita era twakusomolera lisiti eyo nga kwaliko Bampuuga, kwaliko Babbalamu, abantu abali bajjanga abapya okubeera baminisita mu regimu ya Museveni mu kisanja kino ku mulundi ogwokubiri. Era n'abaali bagenda okusuulibwa twabakugamba. Kaakati mwami Museveni yavaayo mangu nnyo n'abuuza nti ani asomola amawulire mu State House nga tanaba kubeera nga agafulumya. Era ono yawa order n'agamba babeerewo okunoonyereza okw'amaanyi ennyo muntu kyoyo asomola amawulire ga State House nga teganaba kubeera nga gafuluma officially. Kaakati nno amawulire gano ge gamu gafulumye nga galaga nti General Muhoozi bandi mujja kuba CDF ne bateekako omuntu omulala ne wabawo n'enkyukakyuka mu bitongole ebirala mbw ebyokwerinda. Wabula omusajja agambye engeri gy'afulumiza amawulire gano mwami Museveni ayinza okusawunaga nti sikyakikyusizza kubanga olede bwino amaze okufuluma. Kyokka nga bino byonna okukolebwa omusajja agamba nti waliwo mbwe enteekateeka eyoggezaako okuwamba General Museveni mbunga ayagala omuwamba ate mutabani we tufudde General Muhoozi Kainerugaba naye mbunga bino byonna biri mu pulaani biteeketeeke. Sigamba mbu amuwamba bya ddala mbu gavumenti agivuunise bya ddala wabula nga biri mu pulaani ono avuunike gavumenti yeefuula awambye taata we. Era nga omusajja agamba mbu anaamala okubeera nga awamba olwo asooka ateekewo embeera endala eraga mbu ye bino byonna bibadde bigenda mu maaso ebyokubba ssente ebyokulya enguzi ebyeddagala mu ddwaliro alage nti byonna ajja kubikolako bulungi nnyo wabula ng'ono akikola lwakuba kaba kasenda baguzi atandika butandisi. Kati emboozi eno sooka ogingiremu owulire mukwano gwange ebigambo. Muddira mbigere yensonga lwaki kati bakubirira Muhoozi okuba nti atwala oba awamba eggwanga eryo in any possible way. There is a possibility of a coup d'etat kubanga bakyogenda mu kalulu bakimanyi bulungi 99% tugenda bakuba akalu n'enviri zinyooke. So baagala nnyo creatinga chaos Muhoozi awambe naye jjukira nti bamaze okulonda okudividinga mu forces zaabwe. Amagye agamu gali Sudan, amagye amala gali Congo, amala gali Somalia. Kati bakisangamu obuzibu okuba nti amagye gasobola okuvenega cover up. Ekinyano njala mu kitegeere buli kintu kyonna kyo twogera ffe tuli bayeekerawo ku internet, tuli bayeekerawo gera information ng'enseegira twagala kusala mu bigambo twogera tubyogera bulungi nnyo. Kati bwe nabadde njogera ku nsonga z'e Rwanda bwe bataddeko ku Rwanda sanctions biki ne mbamba na Uganda abayina emitwe giringa ejja Balambaluga hali ne babuuza ate kati ensonga za Rwanda zitukwatirako wa ffe nga bannayuganda era zijjako zitya Museveni.
kati abayina endowooza ng'eyabbala mbaloogahala nga namwe muyina emitwe nga mwagisigaza gisazisa kkubo nakumanya kkubo libatwala mu magulu g'abakyala bammwe kuba yentegera gye mwasigaza ndi wano bategeeza Godfather wa Muhoozi yasigala ali omuntu ogu bamuyita Piraato nkiddamu Godfather wa gundi wa Muhoozi bamuyita Piraato yekka era since 1986 sente za Uganda budget ne properties n'ebintu byonna bibadde bigenda Rwanda direct so in case bana Uganda twali twajja kodda mu 7 nga tufunye poso fake opposition bana basajja bali bagenda kudduka nga bayingira kubanga safe haven yaabwe naye kati omuntu yekka abadde okutaasa Muhoozi ye Kagame kadi Piraato kati Piraato biba bimwonokedde ono Godfather yali mukankana abatakyasobola kusupportinga mwana ono yeka abasigate wali asobola kusupportinga mwana kati eri bwe kiba kifumba mutuko owa Piraato nga neta asula ku butache nga koya mutamivu tamanye liruba najiya tamayidi fe kiba kituyamba sanctions omukuba omujja ko sente omukola bikati fe kiba kituyamba kiba kimuwekeninga nti eno wetunyenyamu baba tebalinayo badda zo mukitegedde bulungi nyo Piraato ali kumpisa atudde mu kalakata ekyo mukitegedde kati nakyo kino kankuwa assurance Museveni bw'atakyusa constitution ya Uganda Muhoozi talina wasobola kufuga ggwanga Uganda wadde bannabyabufuzi abamu bamanyi okwewunzika wano nze navaayo nembaleetera certificate ya Muhoozi nembagamba si munnauganda eyo gye mwalabe Willy Byanyima ng'agireese nali nagireetadde emyaka ena emabega nkiddamu certificate ya Muhoozi eraga nti si munnauganda nembalaganya kitamanya g'amatuufu nennyina mutuufu nze nasooka okugireeta emyaka 5 emabega 5 years back Willy Byanyima yabaleetedde mawulu ebalaga si munnauganda certificate nagibalaga dda yino nkyagina mu origino yayo nga bwe nagibalaga nze serabire bintu byange mba nayo yino eno yo origino gye nabalaga mugira bulungi nnyo eno yo origino gye nabalaga eyange muve ku ya Willy Byanyima mugira bulungi nnyo eno ye yange gye nabalaga 5 years back erimu ne siivu eraga nti Muhoozi siki Muhoozi si munnauganda nembalaga n'obbalaga nembagamba Muhoozi Kanyirugaba gemanyage kitaawo yeyo seriti bahabulwa rutabayisirwa mu myaka we yazaalira Muhoozi ayina emyaka 30 ngera wano gundi ya gundi birth certificate kulaga nti taata we yazaalibwa Ttale Rwanda era kitaawo wa Muhoozi yali operative owa Uganda State Research Bureau mama we ye Hope Kaheru ye mama Museveni we yamuzalira n'emyaka 25 nga ya mama ono yali ava Fort Portal gye baali bamuzaala ye muganda wa Mwenda ne kojja omulala go bayita Kahanga Muhanga kati mutegedde bulungi nnyo kati abantu bana information bagimanye kati ono Kagege ye nyini yavayo ku Natasha Broadcasting Service nayisawo information bakimanyi bulungi nnyo kati njagaluze Kagege ng'akyalimu amagezi agategeera nga tannayononeka buli kimu bakimanyi Muhoozi tasobola kufuga ggwanga eyo ne bw'akola okujja nga bakyusiza ssemateeka wulira ono Kagege Muhoozi is not eligible to stand to be president of Uganda. Where is he bad? He's bad because if I read very well the sowing of the mustard seed and what I read about him, he is not a Ugandan citizen by birth. Therefore, General Muhoozi is not eligible to stand for presidents of Uganda, the constitution as it is. I cannot waste time discussing him. As a serious candidate to be president of Uganda, the answer is no. And that is an article that every country does not. He is a citizen by birth in Tanzania. Okujjawo bakyusiza ssemateeka awo tuvudde tugenda ku lwawo kati bwe tuva nga tetugenda ku lwawo katuddeko sayidi eno nina mwabagala violence mulinde
Ebigambo bino bituuka eri omuntu yenna ng'ebizibu byakukwatira mu manvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okootakoota mu gaabwanda. Omulongo wa Swanga mu Luutanso zaakusabye okkalire kubanga Zzebulembe okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Gwe wenna ng'ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana. Koba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye. Amaka gakulemye, emirimu gitabuse, bizinensi ekunyiye. Omulongo waswaye mutuufu okukuwonya embeera ya mbulabutuulo ng'agenda kukumira ku byoto. Kuba ku ssimu nooti 7528 nooti 910 awo mube butoola n'omuluutansozi olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde wanaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiiri gye ebitannaba kugwa kyankooto. Kaakati nno mwenna mujjukira omusajja amaddwa nga Fred Kajubirumbuye. Kati omusajja ono yafuukira abasajja akayinja mu ngatto. Waliwo omusajja amaddwa nga Christopher Damulira era ng'ono alina ekitongole kyakulira eky'ebyokwerinda mu ggwanga Uganda. Kati omusajja ono ampuliriza butereevu nnyo yeekokkola Fred Lumbuye. Agamba nti Lumbuye ono tamanyi kyakumukolera. Lumbuye ono abafuukidde ettabo. Jjukira nti Fred Kajubirumbuye yavaayo n'ategeeza ensi eno nti ne mu State House abasajja bamukubako meeting ne bambeera nga bamuteesaako bakoze batya okubeera nga bamu-eliminatinga. Wabula bwe bajja eno mu mawulire oba mu kamera oba ku ma-TV ne beefuula abaga nti oyo yali yayogerako bwogezi, ne balaga nti muntu wa wansi nnyo, muntu mbwali eyo, simanyi anaazambwa, simanyi ali mu biyumba, simanyi ali mu bisitoowa. Kaakati bwe badda eri nga beebuuza naye omusajja ono ani amuwa amawulire gaffe ag'omunda. Jjukira nti Fred Kajubirumbuye yafulumya dda obutambi ng'alaga omusajja ono Christopher Damulira ewaabwe obuvo n'obuddo, era n'alaga maama we wa w'abeera, n'alaga ennyumba ya maama we ku kyalo kw'abeera, n'alaga baganda be, abaana be, byonna byonna nga bwe bitambula mu famire ey'omwami ono Christopher Damulira. Kaakati nno omwami ono Christopher Damulira naye agamba togunywa oguwanda. Yavuddeyo butereevu nnyo n'abeera nga yeegatta ku bantu abo. Mwenna mwalaba omukyala amanyiddwa nga Meeja Nalweyiso era nga naye ayogera ku Fred Kajubirumbuye. N'agamba Fred Kajubirumbuye yamwogerako ebigambo ebiyitirivu ennyo nga yeebuuza omusajja ono ebigambo yabijjawo bikwata ku mukyalo oyo. Kaakati nno ono si eka gwazze ng'ayogerako ng'amuwaako bwino era abantu bangi bazze ng'ayogerako n'awa bwino n'ebintu bingi ebyenjawulo bitali bantu byazze ng'awaako bwino, wabula ate oluvannyuma ne bituukirira. Mwenna mujjukira ebya Haamu okuzimba ku mwala gwe Nakivubo. Kati omusajja ono yali yabyogera dde emabega n'ekyaki eyo kwagala okusendebwawo, wabula akaseera mpawo kaaga omwaka oguwedde bino byatuukirira era emyalo omusajja yagizimbako n'ekyaki n'abeera ng'agiyugumya. Fred Kajubirumbuye y'omu yavaayo n'akakasa nti ebyobugagga bya BMK byali biteekeddwa okubeera nga bigenda kutwalibwa abasajja mu gavumenti. Era omusajja ono yalumiriza n'agamba nti omwana omu ku ba BMK be bali mu nteekateeka eno ey'okuwa ebyobugagga bya baganda be, wabula gye buvuddeko tubirabye nga Balamu ebintu abisikambula abitwala. Kati wulira emboozi eno Fred Kajubirumbuye ojja kutya omusajja ono.
ekyebuuzibwa bw'obeera oli muto obeera olina amagezi oba bw'okula lubeera n'amagezi. Waliwo olugero olugamba nti obukadde magezi tomanya kyamukaddiya. Kati omulenzi ono gw'olaba yasooka kubeera mu Nuupu era nga ayagala nnyo enkyukakyuka, wabula mu luvannyuma yasala eddiiro kati akolera mwami Museveni, era ono akulira General Muhoozi Kainerugaba. Era nga bw'omulaba yali musajja atunoba nga bwamusongola nga yakava ku mu university nga talina bwali nga yagezaako okwagala okujja mu bantu ensi emumanye. Yali mwami Kyagulanyi ye yasembeza omusajja ono n'amuleeta mu bantu ensi n'emutegera kubanga ono tewaliwo yali amumanyi yadde n'omu n'akatono, wabula omusajja ono bwe yamala okumanyika oba omulenzi ono kaakati gw'onyegere yali kusambya era omudumu yagolekeza NUP n'enkyukakyuka. Njaga nnyo olye ku bigambo ebyasookera ddala omulenzi ono ng'akyalimu ensa era ng'akyalimu empeke nga tanaba kubeera ng'ayonooneka. Temwagala kolera abantu ate muddawo mukola tweet kati nawulidde ono afande mbu ye General Muhoozi mbu General Muhoozi mbu avuddeyo nti ayogera ku Bobi Wine. Man bagayi babuliddwa ebyokola ku levo ya General obeera ku Twitter ndowooza ayinza okuba amala okutamira n'akata ka Twitter n'atekanaga kati abayemba yireyo kati mbu kubanga mbu mutabani mbu wakaguta mbu tutye nnyo. Eno si personal property ya taatawo. Abantu we baba basupportinze tato y'emyaka 35 ne tumuwa black check n'abanga yafuga parliament. His Excellency President Museveni tinkabulwa oba atawabulwa mu Uganda bwe tuba tumuwadde emyaka 35 ng'abana Uganda bannange ogwo nagwo musango. Kakati mame gwanga lyafuuka ly'abakona bazzukulu n'ab'omulirwano tujja kuba tuli awo nga nesenga wa president naye avaayo atwetinga bane mutulekeeko lwaki abantu mbamazeeko emirembe abantu mubabbye obutale bwonna mu butunze ate muvayo mukola tweet ezitakola ki ezitalina mulamwa. But Afande Muhoozi should know that the constitution of this country is the will of this country. Omukulembeze yenna ayagala okufuga Uganda ayinayita mu kalulu. So General Muhoozi oba okyalowooleza mu byentalo that myopic reasoning ebya kolodiwo Mbulasa n'Amerika be bakyali ba superpowers ebyo byaggwawo man. Enensi y'abana Uganda you'll accept reality after some time. Muna ebibaawo omanyi mutunulira eggwanga lino ne mulowooza nti abana Uganda basiru. Abana Uganda by the way kubatunulira it doesn't make nti abana Uganda basiru. They have supported your family. Kakati if you are failed olaba n'omulangira w'Ebungereza William yakulira omupiira Ebungereza why to market himself. Kakati gwe you are failed to market yourself mubeereeyo mu barracks mwerimba mwe mundu zikola. Man you cannot kill the whole generation. Nze mirundi leero osobola okunzita kati generation enamba ojja kuba ogisse abagala enkyukakyuka mani basigalayo kati bamubutu wamma bandivuddeko Idi Amin Dada Field Marshal DC wakufuga obulamu bwe bonna conqueror of the British Empire eritiibwa ebyo bimanyi MV akyaliwo. So tetwagala bintu byakututiisatiisa mulekeraawo okutiisatiisa abantu bakoowakowa dda mbukubanga mbusimanya mbu otweetinga kati bikyayo byotweetinga. Just go and look for votes, man. Market yourself. Stop that myopic reasoning in fighting us now. Who is going to fight you? First, you don't. In fact, you don't have monopoly over violence. Those things you are saying, Mbusimanya, Bobi Wine, if you fight us, who and who? You and who? Man, this is our country. Mamula za tugenda funa yense ndala. Mutuveko tutagabi bintu byakututiisa. Yeba nenga tunalaba. Neba General entitlement ewe tabagwe mitwe mbutwalwana mwali ba freedom fighter ba mwali ba mercenary bajungu paka abalwanira South Korea mwalawe tali mukomera akakakaza uka president ka South Korea ke basiba teba tali mukomera wano badde santo wano mwangola mubadde mu basingati de santo badde musajja mugagganyo mubadde mu musingati de santo mwangola so mwamuli nabanafu lwakuba mufugidde gwanga lino mu cowardness no cowards. They hide behind the army. If you are an intellectual, why don't you go and start debating with us, man? I want a debate with the general so that we can talk about the issues of this country. But if you want to hide yourself in guns and you think that people will fear, hey, no supporters will fear, man, don't select people. These are Ugandans. To support Nope, it's my right in the constitution. Man, temujja kutusalirawo ebyo babalimba oli Bobi Wine temukyamusobola mwali awo mu muzalawa man tetujja kukkiriza abantu bano kutabula gwanga ffe tulina mayumba bweru
Tetuleza kusaidiza abantu. Mwamujja kudduka entebe airport eri wali olozalate eranye State House. Esawa yonna mwana n'abasigadde nga yerabidde okuparking engoye mu State House aligendera kukalangala ekidyeri kijja mwisa mpaka Tanzania. Gwazalate wabera ali ku hoteli ya Sudiru nga babayigiriza okubuuka. Babayigiriza diving. Oloza bya mirembe. Babaga baana baffe. Esawa yonna ekintu kya. Nasekereko mama mutabani wa mirundi. Ndi banda baki. Atenze mbagala kochi. Twali wane Makerere nga tebada tulaba mu mugaso. Bo bali balowooza tebajja kukola ebye Kenya. Mbo bakuliye bavuwaze ensi. Wewe maloko twavuwaza. Mbo tugende nga tukubisa ebitu ebyaffe. Please can you give me a job? Help me. Privileges zeggwanga kati bafunyeyo Bobby Kibanda Escobar tayagala manya tomubulira oba oligeno walabya tweet je yamuzeemu gwe yamugwe you one day you understand that this country is not your father's property mutumaze temagala kolera abantu ate muddawo mukola tweet kati nawulidde ono afande mbuje jeno muhozi mbwavudde onja ayogera ku Bobby Wine man bagayi babuliddwa ebyokola ku level ya jeno wera ku Twitter ndoza yinza okuba malo okutamira n'akataka Twitter n'atekanaga kati abayemba yireyo kati mbo kubanga mbo mutabani mbu wakaguta mbu totye nnyo eno si personal property ya taatawo abantu we baba basupport nze tato emyaka 35 ne tumuwa black check n'abanga yafuga parliament. His Excellency President Museveni tinkabulwa oba atawabulwa mu Luganda bwe tuba tumuwadde emyaka 35 ngaba na Uganda bannange ogwo nagwo musango kakati mame gwanga lyafuuka lyabakona bazzukulu n'ab'omulirwano tujja kuba tulyawo nga nesenga wa president naye avaayo atwetinga bane mutulekeeko lwaki abantu mbamazeeko emirembe abantu mubabbye obutale bwonna mu butunze ate muvayo mukola tweet ezitakola ki ezitalina mulamwa but Afande Muhoozi should know that the constitution of this country is the will of this country. Omukulembeze yenna ayagala okufuga Uganda ayinayita mu kalulu. So generally Muhoozi woba okyalowooleza mu byentalo that myopic reasoning ebya Kolodi Wombu Russia na America beba kyali ba superpowers ebyo byaggwawo man. Enensi y'abana Uganda you'll accept reality after some time. Mune ebibaawo. Omanyi mutunulire eggwanga lino ne mulowooza nti abana Uganda basiru. Abana Uganda by the way kubatunulira. It doesn't make nti abana Uganda basiru. They have supported your family. Kakati if you have failed, olaba n'omulangira w'Ebungereza William yakulira omupiira Ebungereza. Why? To market himself. Kakati gwe you have failed to market yourself. Mubeereeyo mu barracks mwerimba mwe mundu zikola. Man, you cannot kill the whole generation. Nze mirundi leero osobola okunzita kati generation enamba ojja kuba ogisse. Abagala enkyukakyuka mani basigalayo. Kati bamubutu wamabandivuddeko. Idi Amin Dada Field Marshal DC wakufuga obulamu bwe bonna conqueror of the British Empire. Eritiibwa ebyo bimanyi MV akyaliwo. So tetwagala bintu byakututiisatiisa. Mulekeraawo okutiisatiisa abantu bakoowa dda. Mbukubanga mbusimanya mbu otweetinga. Kati bikyayo by'otweetinga. Just go and look for votes, man. Market yourself. Stop that myopic reasoning and fighting us now. Who is going to fight you? First, you don't. In fact, you don't have monopoly over violence. Those things you are saying, Mbusimanya, Bobby Wine, if you fight us, who and who? You and who? Man, this is our country. Mwamuloza tugenda funa yense ndala. Mutuveko tutagabi bintu byakututiisatiisa. Yeba nenga tunalaba. Neba jeno. Entitlement ewe tabagwe mitwe mbutwalwana mwali ba freedom fighter ba mwali ba mercenary bajungu paka abalwanira South Korea muwala we tali mukomera akakakaza ukapule